President Yoweri Kaguta Museveni wuya yitawo Robert Kyagulanyi sentamu na yadda Kampala omukulembeza agenda wuya agenda Entebbe Kyagulanyi sentamu wuya da Kampala aba wagize bonna bali ku Robert Kyagulanyi sentamu oba mukama kino akikoza atya Museveni wuya agenda Kyagulanyi sentamu ali mu motokezo convoy ayisewo na yerengera aba wagizi boba yimba Bobi Museveni agenda Bobi ali mu motoke yali maso aba military bawulidde obusungu bali kuba aba wagizi bano kiboko kimuze mukamuze yokarabye yesu dasome bitabo marabye Military baba no ruyi runo abakoma president bageza ko abantu beye mukubo Museveni ayisewo nga tebamuubira ko tebamulaba na mulaba president we Kaguta Museveni owe kitiibwa anatera okuva mu buyinza mu nnaku 13 abadde yefuda soma mawulire na yesu nga balese Bobi Wine n'agenda Kyagulanyi ayingidde ekibuga